Bannaye mwenna batulaba, nsanyusa nnyo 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 okuba kuba essanyu olwaleero bayirawe tulina essanyu liyitirivu nnyo. Omuntu waffe abadde atukaabya bamutadde. Kakati era tugenda leero tugenda kusula mu ngatto mwenna mwenna tubayita sooke tujaganye kubanga bambi yo Uganda ebadde etutama. Masa, mu relationship yo ne Bajjo eri etya? Lwaki oli musanyufu nnyo bw'otyo? Ne Bajjo, Bajjo mulwanirizi wa ddembe. In addition to that, Bajjo mukama waffe, atuwa ku mirimu, atuwa ku mirimu. Omuntu akujja mu bwavu kati n'akuwayo 100 nti nti kyolya, kati oyinza obutamubeererawo? Masa, twogereko ku new signing yammwe abakatusekemu eya Fresh Mummy gyemwakoze. Batugambye wanyiize olwokuba bakubyeko ekibaati. Aa, sisobola kunyiiga lwa muntu yenna yenna. Era bayirayo buli muntu yenna ali eyo ng'ayagala okweyungawo ali waddembe okweyungawo. Ate nze singa sajja bandibadde bamanyi nti nina kyensobola, buli omu ajje asobole okukola, ate nga muna eno destiny. Wawulidde otya nga Tata Sam agambye agenda kusayininga mama wa Fresh Kid, Fresh Mummy? Banaaba nga akkiriza, naye nga tebannaba kumiitinga, naye nga bw'anaaba amusayininze sikirinaako buzibu. Sikirinaako buzibu. Amasaamu enkoko n'oddamu ogifuuma, oddamu ofumya Tata Sam enkoko nga afunyeyo omukyalo omulala. Wabula bannange atajja kuba amuponyezaako, ajje naye akiwulire omuliro gwe mbaddeko. Eh, akikwatemu alyoke amanye nti abakazi abagumiikiriza nga gye bali mu nsi. Mama Sam, oza mama Fresh Kid alina talent ezanya comedy? Tayinza kumanya, naye omuntu bw'aba ne passion asobola, osobola omukwatako n'avaayo na with time n'abeera nga avaayo. Simanyi, simunamutegeera nnyo mbeera ze, naye nga yo talent etakwerage mu kyenyi nti otambula eri wano, so omuntu amala kwakitingamuko n'omulaba. Naye gwe oba olaba otya? Kiri kityawo? Mbadde simufollowinga nnyo as such. Simufollowinga nnyo. Naye nja nabanga nfunye akakisa nja kwongera. Tata Sam yatugambye nti nno omusajja alina osajjalaata. Omusajja? Eh. Era muna abakazi bonna abali eyo tetukyawulira basajja. Ate oyinza n'okuva ku musajja olumu ng'omuwonye buwonye. Eh, ng'owonye muwone. Eh, nga Katonda wo wakoledde ekkubo otuuke mu nsi ensuubize. Kyogamba Tata Sam omuwonye? Sikuwona Tata Sam, naye wabanga alabye eyansinga, nze nemanyi omufumbi eyansobola. So mama Fresh Kid yesibe bbiri? Yesibe bbiri, naye ng'asobola okujja bino byakolamu. Mwenga katusekemu family, contracts zammwe ziba zitya nga temunasayininga muntu mupya? Ziba ku ntegeeregana oba musayiningako nemwana kumala myaka 10? Mutegeeraganye mutya, bakufunye batya? Eh, kisinziira, tekirinaako permanent gundi nti eri awo. Osobola okuwakinga one day nga tokyalimu, one morning, ate osobola anytime okuba nga osangawo omulala. Tekirina, temulimu nti oba mulimu science ali awo. So kapya ki? Kapya tuli wano ku Bajjo sadde essanyu lino kekamwenyumwenyu kolaba ku matama ennaku eri yonna yonna ey'okundyako enkoko. Bajja agimazeewo. Mazeewo nga mute musajja alwanirira abantu, alwanirira, ayamba nnyo abantu. Kale bambi waaba munda mba sirina bwe nkifunamu. Mama Sam, twakolako ewa Pasita Bujingo, anti bagamba muno wali ogenzeyo kubala kasente. Aa, nze nsabira nnyo mu kyaki ewa Bugembe, nsabirayo, ewa Bujingo nsabirayo. Ekikulu kunoonya Katonda, simba sinoonya muntu in particular nti nnoonya gundi. Mama Sam, bagamba mwina ke mwali mubala okugendayo, kakike wali obala? Nze kyaki ngendayo kunoonya Katonda. Mbu balina akasente ke baabawa mugendeyo Ani nga abyogera? Abantu. Ah, ah, tewali sente nemubambi, tebamuwayiriza. Kale ebirala babimwogereko, naye ekyo tebamuwayiriza. Kuba naye yatwekangira bwekangizaawo. Eh, Eh, teyamanyi. Mwasalawo mugendeyo bugenzi oba kivulu mwagala mwali mugenze tunda tiketi? Era tetulina nemu gye twatundako. Kuba tewali kyosobola kukola kamera netakulaba. Eh, tewali nemu. Twagenda kusaba busabi, kwebaza, twali tufunye award, batuwangudde award. Netugamba kati lino lyonna essanyu tulikole tutya? Ffe katugende twebaze omukyala. Naye temwatwala birabo, tetwabiraba, mwagenda ngalo nsi. Awaayo amabaasa, amabaasa amayitirivu ddala. Anti bwewaayo ekimu ekikumi, nawaayo nali ninamu 1000, naye bwewaayo 1000 omanya ogenda kuzaawo 50. Eh, naye Maama Saamu, ku ssente zonna z'ofuna n'owaayo 1000? Okuzifuna. Mu vidiyo, mu bivulu, mu bivulu, ah. Bakama bange balaba batya munda? Tukaaba bukaabi, naye tetulina ssente. Era eyo nkuba omulanga, buli asobola okujja asupportinge Mama Sam ajje. Mama Sam, abasinga bagamba muno Tata Sam eno gye yajja akazeko okufuna omukyalo omulala, kubanga ne pasita Yakola ki? Yajja akazeko okufuna omukyalo omulala, kuba ne pasita naye yafunayo Alina ekiju. omukyalo omulala? Mbu Susan. Simanyi bulungi. Mbu era mwali mugenze mujagalizaako. Ah, ah, simanya, nze ekyo sikiwagira. Siwagira bwenzi, siwagira abakyala kutyoboola, siwagira baami kutyoboola abakyala. Naye nga sanga alina ensonga zemunaani, kubanga nze situlanko babiri ne mubuuza nti waayo ensonga ki. Ayinza okuba alina ensonga, naye nga sikiwagira. Eh, Mama Sam, ku mwaka guno ki ekiddako, kapyaki? Omwaka guno nze mbeerawo noonya sente, noonya sente. Oli munoonya. Kale, ebigambo bye bisemba. Ntuulidde nnyo mwenna abanjagala abali eyo. Mwebali kwagala nsi yammwe, mwebali kutwagala, mwebali kwagala Mama Sam in particular. Kale, toyanze.